abalungi abatugoberera ku SK Media tubebaza nnyo temujjanga okwo akadde ke kano nga bwe twabalaganya nti tujja kwongera okubaleetera emiramwa egizimba emiramwa egitutwala mu maaso nate tutabye Solomon Kaweesa gegange olwaleero tuyina omugenyi ow'enjawulo naye nga tetunaba kugenda mu bingi nsaba tweyanjule okuva ku side nate n'omugenyi yeyanjule ndoza tugende mu maaso weyanjulira abantu balungi abatulaba ku SK Media tubaniriza mwebale kubanga mutwekumilako. Thank you for always subscribing and always tell a friend to tell a friend. Muberenga mwenna munyiga that red button okubeera nga mutusupportinga mu ngeri ez'enjawulo. Amanya gange nze Joan Mulungi, I am the co-host. We are happy to be here again. N'omugenyi katweyanjulira. Hello SK Media. Nze Ruth Kalibbala kuwanika. Mama w'omusanvu. Lwaki? Sure, y'abaana bo eba blessing. Mukama wakuwa abaana. Mutoka nemwenkana by the way. Abantu bangi banoonya abaana nga tebabalaba. Ate nga baali agadde. Naye Mukama okumpa abaana omusanvu nga bonna weebali balamu bulungi. By the way, olwaleero ensonga eri tulese twogera ku family n'ebifaanana bwe bityo. Ate ontandikidde wensinga okwagala. Abaana musanvu. Okimanyi nti omuntu tabakuwa. Mukama yabampa kasi. Okay, Mukama. But honestly, abakyala balina engeri eno ey'okuzaala kwegamba n'alaga nti azadde nnyo akaddi yaweddeyo. But Ruth abaana musanvu nange kenyini kizibu nnyo bbako era bwe wannyonnyola kyampa hard time to believe until I saw with my eyes. Okikola otya? Kisookeramu gwe kenyini okubanga weeyagala. Njagala nnyo Ruth. Okay. Era nze ekinaabiro kyange nateekamu endabirwamu. Nti bwe mmala okuzaala n'engoye ze mbadde nnyambala sizijjaawo. Olanga olina kati eno jumpsuit oba kadite ovlo. Yalibadde jumpsuit. Bwe mba nayo nga sinafuna lubuto. Bwe nfuna olubuto ne ngiteeka wabbali. Bwe mmala okuzaala njenyiga mu ppaka ndaba nga njaamu. Naye mba nze mu luso oli yali before. To maintain the weight. Exactly. And omukyala yenna okuva ku mulamu ogwo olw'okuba ozadde. Wekenyuma okwesaasira. Nga bansaze. Kati gye bansaze so working out. Kiba mu bwongo obwo. Naye ng'ekyo njagala Ruth njagala nnyo mulaba nga alabika bulungi. Kati manyi okwo tunamulabiramu nga amaze okunaaba. Natula went. Naye Ruth biki ebyo by'okoze? Lwaki wagezi? Lwaki waliwe wati? Kati mpulira obusungu okulaba Ruth gwendaba mulinga nange tankuba. Omukyala wenna olina okwetunulira mu ndabirwamu. Olwotuna mu ndabirwamu nga teweekubye gwe kennyini. Teri gwokuba. Kino kirina engeri gye kikyusaamu relationship yammwe singa ozaala n'okyuka nnyo omwami n'omulabikira bulala. Abambi kati olaba gw'oli mwami. Abambi baliisa maaso. Okay. Fe abakyala tuliisa mutima. Omutima gwange kasita ogukwatako ne oba ofaanana otya. I fall in love. Okay. Omwami alaba. Bw'atunula bw'atagamba oh my God nga ye omukwano gujjirawo. Kyalabye. Kati omwami wono kasita baba yakufuna ng'oli size let me say 14. N'ozaala otuka mu 20. Tebansobiyo kubanga oba ozadde. Naye oba ovudde wali wamukubira. Kati ajja kuddamu anonye size eyo. Kati gwe olina kuba maama w'abaana. Okay. Afuneyo akyakala. Maama w'abaana. Naye naawe olina okusigala ku size eri eyamukuba. Naye ayingire mu nju agambe nti kiki kino. Omutaka kuba amayinja. Agamba alazeewa bebi kankuwerekereko. Ogambye ebiki tukikole babiri. Kwegamba obeera takulekerera nnyo. Naye bw'ova mu size ye oba ofulumye leeni eyo. Agamba abaana gy'ali. Mama wanaza atudde eri. Naye wanagamba akulengeza balo omulabye nti wuno baby ntambudde naye. Akusosa ne mu maaso oba otambula bwoti nabagamba gwe obadde ki oyo bala. Kwegamba nakujjukiza okutunulira nnyo muntu we. So olina okuba nga okyemanyiiza kubanga buli lwova mu layini omukwano guno gwinenge gye gukeewayo bantu abagamba taata w'abaana sooka oggyako ettaala because tokyali oli nawe kennyini kwegamba osooka n'otambula nga tokkiriza nti wakyuse. N'olaba nga engeri gyakutunulamu eyawukana. Takyakufunanga lwe yakolanga kati akola
n'atula n'akola ekirala kati naawe otandika oga ndabika nsese kyamukuba bulungi kati olaba omukwano we gusseewe gugane okendeera kino okubanga abaana abamu kati mutandise okubeera nga mwenkana. I know when you move around, I personally have a mother of like twotuuka ne twenkana, so we tutambula oluusi bampita mukulu we oluusi kati just imagining ngeri gye kiwulikika okubeera nga bw'otambula ne muwalawo you're almost the same age mates mwenkana height bamu basingako that feeling, how is it? You feel good. Olira bulungi okuba kati mwenkana like kinda though mbate mwenkanira ddala. You know they come up with those funny questions. Exactly. Naye ate kirungi nnyo for a mother okubanga you're friends with your daughters. Bingi nnyo by'omuyambako gwe olusi ebyakutomera ate n'omuyambako bibuuka cause muba munyumya like your friends though akamama tekalina kuvaawo omuguidinga but you should be friends so that bw'aba alina ebizibu ebituuseewo bw'akikunyumizaamu osobola omunnyonnyola kati omwana omugezi mami agambye bw'ati takiŋŋambye mu bubi n'akitegeera naye buloba nga oyagala okumulaga nti ate kati gwe maama we nnyo ate nakyo tekiba kirungi naye nze bwe mma ntambudde nabo mutu n'agamba your sisters ekimpisawo be nga no that's my daughter yomuwala wange so nobanga okitegeera like being so close to your children, especially daughters, toyinaawo gwe kyobakwatibwamu nsonyi bagamba like n'abazadde balina ensonyi okugamba abaana ebintu openly ng'ate byebituufu bye balina obagamba. Waliwo ebikwasa ensonyi naye ate waliwo bagamba nti nanyini mufu yakwata wawunya kati waliwo kyolaba nga bw'otookimugambe nga bwe kiri ajja kugwa mu mikono gy'omuntu omukyamu ate akimugambe bubi ate amukozesa ensobi so it's better akyuli okuva mu nze maama we nga bwe kiri nkimunnyonnyole. Edda ffe we twakuliranga twalinanga basenga nga waliwo embeera gy'otuukamu ne bagamba gende wa anti omaleko mu holiday yonna n'ogimalako eyo oba jjajja n'akuyambako ebintu ebimu bitegeera naye ate kati ennaku zino bajjajja nabo bavaayo mu byalo kati nabo banoonya ssente basenga tebakyaliwo kati basenga basasulire so kati wemma nina ekintu kyensobola okuba nga nakifuna luli nga byonna bikyaliko original so lwaki sikiwa mwana wange akifuneko so nkimugamba nga bwe kiri nomugamba bw'okola kyonna kivaamu bw'oyisa bwoti ne bwoti kino kyekivaamu naye ate nga bw'oba okifunye oba n'olindako osobola okufuna kino so waliwo ebimu ebiswaza nga maama okwogerako naye ate nga oba okyogedde oba oyambye okiraba naye olina naawe kennyini okusivingamu n'olaba kyofulumya nekyo tosobola kufulumya. Olinayo byoba tosobola bagamba noga akaŋŋambeko oba ku sister wange ayogereko ne muwala wange? Waliwo ebimu byogamba akaŋŋambe Aunt Olivia ne muyita ne mugamba mbadde njagala kusanda ojjeko awaka kati wajja waka ngamba abakyala abo kiti n'abazaako wabbali n'ayogerakokko nabo. Eyo feeling ey'okuba nti omwana asemberera okuba nti anaatera okufumbirwa oba almost ali mu age eyo ate nga tannaba kulagayo oba boyfriend oba ki tekikuleeteramu ebibuuzo okutya ng'omuzadde you know of course kiza okuleetera ebibuuzo naddala singa olaba nga atuuse okutuuka wali ng'omwana wange anaaba ata kubanga kati ensi munnange yayonooneka bulawo muwalawo nga talinayoko bu messages bw'abalenzi oba nga talinayo ku bifaananyi takulagaako nti oba mukwano gwange ono bakubye ku ssimu olanga okufuna questions noga mwana wange lwaki abalenzi mutwale mu system mukole ntya kati ekiriwo abazadde abamu ab'ensangi zino alaba nga bw'agamba abaana batya opening up such matters. Now there are very few parents that can welcome that. Nogamba mommy, you know I am dating such and such a person. Nemboko zivaya. Tukirabanga ekivve. Edda kyalinga bwe kityo. But right now ebintu bikyuse. Abaana bali ku kagamba oba kugamba tuli mu digital era. Like abaana asobola accessinga ebifaananyi byonna nga bw'abyagala bitali kuffe okitegeera internet eri everywhere nti omwana omuwa essimu nze kati omwana watuuka mu senior 6 mwa smartphone so nasobola okuba nga kwali Facebook n'abeerako Instagram biki ebyo
naye omwana oyo atandise okubeera exposed like that waliwo ebintu ebimu by'olina okuma nga omuyambako nti gy'okoma okukambuwala omusindika wala naye bw'omusembeza okumpi omukwano ogwo olina okuguteekawo gwe ng'omuzadde olema kukola bukambwe ennyo fe baatukoleranga olina okwogera obwogezi nti nayogeddeko ne Solomon otya atya kyangu wano mwana gwataza okukola ebisembi kibiki n'okuzanya okwenyonyogerako kanga kukubya ogenda mu bedroom y'abalenzi wadde brother wo nga lutala awaka naye kati wano omwana bw'omusembeza n'omunnyonnyola nti kyonna kino tekinyuma tosobola kwagala mutugomeddera kimu naye tosobola kutambula ne gundi bwoti ne bwoti bakwano ba taatawo nga bafumbo tobe towatula mu bwotyo togenda mu basajja nga bayogera bwotyo amanya ensonga lwaki okyogedde ekifo kyo kifuna mu bantu abalala kati bw'olaba atandise okwasosietinga ennyo n'abawala nga tabala ensola bwe bajja nga omwana wange tabanga alimu engeri ate endala so bitandikawo ebityo yogera naye open up omunnyonnyola mugabe bannange abaana ennaku zino bamanyi abawala okweyagala n'ebintu ebiri so disgusting olabe reaction ye awo otandika omureadinga yogerayo ku balenzi mugabe naye Solomon ayina engeri gy'akolamu ansanyusa ali decent ayogera bwati ne bwati ate alabika atumanyi nnono bulungi bwe n'ebintu bye n'abitegeera ate asomye alina omulimu olabe engeri gy'atunulamu olabe wabeerawo bakwano bamu okumpimpi awawaka abalina ku baana abakuze abalenzi balina kuba invitinganga awaka olabe engeri gy'abeeramu nabo kyeyeeyisaamu ate bw'olaba ate abalenzi kale asooka okwogera nabo bulungi naye ate ng'alina engeri gyeyemasagge ennyo nga teyisanga mukyala era omukomako omukazi toyogera ng'olya tolya ng'otambula omulenzi waba ayoga tomukuba mu mutwe kwegamba otandika omuyigiriza omwami kitiibwa kye balina omumuwa okitegeera awo wonna otandike okulaba omwana wo yes tuli bakyala bali bizi tuyitamu buyisi naye olunaku lw'ofunyeyo akadde tulakawo akatandika okutunuulira abaana bo naddala abaana abakuze yayisa atya ayambala ebireega ne bigwamu ne bifuluma t-shirt egw'olubege bw'aba ayambalire sapatu tafaayo kyasanze oba red and blue n'azambala zombi awo wonna otandika okulaba omwana atuuse okufumbirwa oyo engeri gye yeeyisaamu awo wonna otandika omunotisinga nga mwana wange nayetaaga okutuuzaamu. When do you think is the right time to talk to your daughters nga gwe maama w'abaana okwongererezera ku kyono edda bwe baalinga bakuza abawala omugigi gwaffe guno omwana omuwala kuvanga ayiga buyizi kwogera kutuula omuwala takola atyo omukyala takola ebifu bakozesa kigambo mukyala enkola eyo erazeewa Ruth ewaddewo because abazadde ngaffe tusuddeyo gwa naggamba abakyala tuvudde ku nnono yaffe yes tetuganye nti omulembe guno weeguli naye twakukumira ku mulembe naye tuganye okuddayo ffe kye twafuna mu bazadde baffe ffe kye twafuna mu bazadde baffe abaana baffe tebakifunye olw'ensonga nti abakyala tusembedde nnyo mu maaso olw'okuba tukola tufunye omwenkanonkano kati obuvunaanyizibwa baffe ng'abakyala tubusudde omukyala edda wafumanga n'omwana wawaka ogenda mufumiro n'omuyita oliwa jangu oteekawo n'omulawo wali oba omuzingo ogwo ffe tulina antofamtumaka zingonyo omuwujja kuwuyi era nga bakuta mu ffumbiro soka n'otula mu magama g'omuzingonyo weguli otuula otya ng'owaata otuula otya ng'osaaniika banyiga batya bategeka batya osooka ki nga tonnakwata na ku mmere giwaata kusooka kunaaba mu ngalo ebintu ebyo nga bw'oyogedde generation kati gye tulimu we really have to focus so much on it because honestly ebintu bikyuse nnyo kati nga bw'ogambye ekintu ekyo ekyokeera omwana n'omulaga kino edda bakeeranga ne mu nnimiro n'abaana but kati tebikyaliwo I will give an example on you okeera nnyo okeera morning kyo 12 olina kubeera wanene I'll banner late 5:45 you have to be here. And besides that, this is not the only thing that you do. After you have another assignment to catch up with. Ogenda tuke wakango yabise. Nga n'omwana okwogera nawe olusi kikuleeta n'obusungu. Not because you don't want to give them time. But you're so tired. You're tired and you want them to understand. But again, on the other hand, ayononeka oba losing this other healthy bit of the guidance. Obo olumayina kyayagala okugamba nga maama. Era nga bwe nakugambye luli nti nawankwale tuli so busy tuvudde emabega eno netusembera mu maaso. Batakaddeko omwana abawo kati olaba nkeera nnyo naye nze ewaka wange buli mwana amanyi kyalina okukola. Nti buli omu amanyi nti nze ndi wa breakfast nze ndi wa nyuma wadde nina maid nti nze nongoosa nnyumba nze ndi wa chai ku makya
nze olubujja lwange lwonna ekiyungu kyange buli mwana alina olunaku lw'ekiyungu alina emirimu emirala nti buli omwana olunaku lwafumba ekyemisana n'ekyeggulo kubanga ekyeggulo tetulina okulya ffe abazadde ne tukirabako bw'ofumbye kati bwe nzira yawaka nze bwe banva waka buli omu aba alina kyalina okukola ate nange n'onfuna omulimu gw'ogenda okunkolera nze nkuwadde ogwange nti kati gw'ogenda okuba nga oyoza ebintu leero Solomon olujja lulwo kati ze mbikuwadde olina okufunayo kyojja okukomawo kyonna oŋŋamba mami leero nze nkuusa sapatu zaffe zonna mami leero nze ngeze ne dustinga wali wonna wonna ono yasiimudde eddiro naye ebifaananyi yali tabisiimuddeko era nze nembidustinga byonna nenzingana ziri engoye zibadde wali eri kakati gwe wadde alina okukola nekuuza lwaki engoye ezo zireka nga ziri litadi nga tuzizinze bano bazanyirayo bwe bazanyirayo kitegeeza ki ekisengo olina okirongoosa lwakyo bakkiza ne bazanyirayo bintu ne babiyiwaayiwa so mba nkuwa obuvunaanyizibwa nzirayo nompa ripoota eyo nemba nkooye ntya hani ekyo kyo obuvunaanyizibwa bwange kubanga olaba nze bwenzirayo awaka omwami wange nze mufumbira oba nyingidde mmeka kubanga nze omwami wange nzanya naye kava nga nkufiira saawa mukaaga ogw'ekiro ebintu olubisuula wali nenyingira effumbiro yakigaana talya mmere ya maidi n'oboofa bana ab'ennaku zino yakigaana olaba kati bw'ogamba nti ennaku zino tekituggyako kuba nti tusigala tuli bakyala anti ekikufuula okubeera nti oli extra that is why olaba nti omwana yageze mu bufumbo ennaku 3 ne bufa kikyo kyenyini kyembadde nzijjako nti that is why we have increased cases of divorces because those things obuntu those nitty-gritties bwe tuyita obutono bwe businga okuraininga marriage ate obutono obulaba obwo bwawano omukyala nakasatandika okukola ali so busy akooye yes tukoowa but you are a mother ono gwotegeka kati Solomon wenkya agenda kufuluma atya dada singa Solomon ono gw'okuzizza omusanga mu generation yo wali mukayagadde omufumbirwa singa Solomon ono afuluma n'akwata ku muwalawo walisanyuse ng'egyo omutendeseemu aliira mu buliri tamanyi bayoza sowaani gwe sokikkiza nti osangayo omusajja nga tamanyi adde okusiika eggi kyebali bangi naye nga ffe tufokasina nnyo ku baana abawala naye nga n'abalenzi bano beetaaga okukwatamu omulezi aba nga talina mukyala n'afa enjala tekisoboka kubanga ffe abalenzi myaka gyaffe we twakulira ffe waka twalina abawala babiri bwe bati kitegeeza ku balenzi abana abaaliwo ffenna baatuwanga ebiyungu baga abawala bange temujja batta na mirimu buli omu alina ofumba nobeera nakaweene bakusindika ewa maama wakujjanjala. There is a statement waliwo omuntu egwe nawulira ng'akola statement n'agamba mwabazadde abaana ab'obulenzi kuza omwana ng'akuza omwami gw'osobola okutekinga to be your husband. Yes. Amanyi sometimes twekuliza nga ffe betwagala n'olowooza ensi eri mukuza naye ate ensi olusi emukuza n'amakomera na busungu emukuza n'amukono gwa kyuma ddala olusi n'omuluzinga in a way abo baana bambosanga nga bagenze bwe batyo bayayuse babbi bakoze eki ebintu ng'okutwaliza wamu Ruth abantu bakyakirowoozaako nti obufumbo buli written on one script nti tekyuka obufumbo buno nga bwe bwali bwe buteekeddwa bano bannaffe bano Ruth bano abaakakyo kano b'owasa najjeewo ng'akubuuza olina gaasi tayagala kufumbira kasigiri. This is real. Omuntu nayagala asaanike n'amatooka agateeke ku omulawo ate wano n'okunyigisa omulawo naye baba wa directions amugamba yangu n'akukubira essimu oli ku mulimu hani leero nze sijja kusobola come back with chips ono kyayogedde mumumo wangu yanti yangu yako mama wange edda yakiinanga omwana owoza omubuuza nanza okugamba banange esepiki njagala kufumba esepiki ntekemu egundi notuka mufume mugamba mama ogambye esepiki eruwa yino wano waku mutwe gwange obana ogamba mali ntumye glass naye ziddugala ziddugala kanzije nzozi nawe otuula olina jazozi ajana muzingo n'owulira ekiddaka oyogedde kyakola yangu yakoko abayagala kukupima kulaba okitegera ensonga lwaki oga nti balina boyfriend wange emyaka 6 we are dating kyokka wasizaamu mulala kuba yakuteeka ku litmus paper n'olema okuyitawo okitegedde ate obwo obuntu tubukozesa nnyo Ruth okuyita ewange mba sikuyise for any other reason but to test
what can you do bw'obanga gwagenda okujja weeyale mu ntebe oteekewo obugere bwe obujjudde enfuufu gy'oyiseemu ombuuze remote gyeri nze nkubuuze bebi onoolya ki mba nkutesitinga abantu banolusa ebintu bino babisusa oluusi osuze akedde ku makya yeezinze musuuka oyinza ogatawe nakuwulira mugenyi naye mugenyi kale asobola manayinza okuva mu buliri nakuleeta breakfast naye nobuliri n'obuvaamu wadde obuzzaako wadde musuza mu hotel wadde obuzzaako ekirina nge kikiragamu ekintu ekyenjawulo naye obufumbo tebusobola kukyuka kambabuulire kuba nange sinze nasookawo ne bajjajjange balina obufumbo naye ate bwange tebufaanagana wa bajjajjange okitegeera naye ate era waliwo obuli basic akasigalamu ako omwami omubuuza otya oba onoolya nga yaguze emmere eyo si hotel emmere kweri. Some people believe that it is for understanding. For example, ofunye omwami wo nga bw'ogambye you are friends to your husband naye ne muteesa ne mukomawo sinti nno oba oluusi oba ojemi oba toyagala kola n'ogamba naye hani leero tugenda kulya pizza oba we get something on the way. That is what some people think. Very, very okay. Ne waliwo oli omukyala yasiibye waka girlfriend bakulese mu room osigaddewo n'agenda n'akola musajja tunaakomawo ne mwetunuulira nga tetulina kyewakoze bambi n'omusajja n'atuula wansi n'alowooza ndowooza ojja kuyiiya kusiga ne mwetunuulira nawe toneka banange enjala ennuma baby you think we should go out naye ng'osigadde waka waliwo spaghetti waliwo n'omuceere waliwo wali essigiri buli kimu weekiri but you're like honey I'm starving I think we should go out I'm starving naye osigadde mu maybe honey promised to bring something ne bw'aba ya promisinze waliwo n'okukema naffe abakazi tumanyi okukema n'omugamba amanyi baby nfumbe oba tugenda kulya bweru olabe